Abatuuze abadde baswakivu okutuuka okusinya kamakaga ssentebe wa LC3 Charles Matovu Kabulasoke agasangwa mu zooni ya Kasana abasusse okusimba bitooke amayuuni kasooli ko n'okutema ebikata bya lumonde mu luguudo oluva mu nnyendo okwolekera Kasana ne balumiriza nti divisioni eganye okulukola. President oba Kabulasoke bw'atambula n'ava wali n'atuuka wano nga tafunye bitosi agenda muwe 5,000 gya bwerere atambula ava wali ayite wano atuuke wano aveewo nga mukalu afune 5,000 gya bwerere. Olutabaalo luno oluleeta ebimu ne bamusaayi muto lutandise na kuguma mu maka ga ssentebe nga bagamba nti baagala bannyonnyole lwaki tabakolera kkubo eritakyasoboka n'okuyitamu. Wabula poliisi esobodde okutasa ssentebe ku batuuze abadde baswakidde naye muteeka mu kabanga lyayo. Abatuuze era balumiriza nti ssentebe Matovu abajooga bujooze nga bw'aba aveewuwe ku nkya ayambala gambutse bw'atuuka kukola sinateekamu engatto ze ennungi ate era bw'aba akomawo bw'atuuka ku kkubo lino erituuka ewuwe ng'akuba ssimu atumye gambutse asobole okuyitamu ekiraga nti naye alimanyi obubi bwalyo. Poliisi emaze kumpi saawa 2:00 nga yeesooba n'abatuuze bano bakira obwedda bagiwerekereza ebisongofu nga kwe batadde n'okukoola obyennyimba nga bwe bayimbanga eno bwe basimba ebitooke. Oluvannyuma abatuuze bakakkanye ne balinda lwankya balabe oba eddimu ly'okukola oluguudo luno linaggibwako akawuuwo. Aina okwogera ne injiniya ne tawuni kiraaka ne baalaba ssente eziriwo kati bulijjo alinda ki tewajja kubalyatu bagenda kulikola. Jacinta Bwanika yakusakidde gule lino Crab Kid TV.